kino atukugeza byobukirimu ndabiseeno omulimu omuyizi omu nze bwe mutunulako neewuunya obuyinza bwa Allah nja kusaba bannaffe bali ku kamera bamulageko ku bannaffe batali naffe musajja mu Yemen tategeeramu n'ekimu mu lulimi lwaffe naye olubeerera tabisa darusi oliti namutuukiza enfunda ezisoba mu gumu ebiri esatu naŋŋamba nti ye akimanyi nti baatulaba nafuna baraka yoli wali mukasonda al akhe salima ala nnasi namubuuza wakimaki yaŋŋaya jakusoma yunivasite wa sajja muwalago mulungi nnyo era twanyumyamu naye yaŋŋamba ye akimanyi bulungi nti gwotula mu darusu ofuna baraka ezitagambika tayosa wano yatusooka uyumu gwasooka wano naagibeeramu bwe basoma hadisi ngaeri mu lwarabu aho ngatuba ffenna bwe tudda mu lwaffe ngaasigala naye tayosangako semisita ku semisita tubeera naye kati awe mbuuliza olusinga atuuka mu darasa eziri mu lulimi lwe baategeera tafa nazo bufi olaba ddumbira ebyo baatategeera ali ku mawanga ekisooka muvubuka muto biseera bya masanyu obuwala gye buli tewoza nti tebuliiyo ate jjukira nti waba atambudde safaari okujja okusoma ngaba obuwanvu bwe butyo kiba kitegeeza ne kawaleti kayimiridde bubi kubanga waleti webe eyimiridde ebyo osomera bunaayira kati genda osomere mu UK era gwe owulira nti asomera UK kitegeeza waleti nki nzito naye omuvubuka oyo mulenzi muto mwewuunya ate yokkala etunda tulooza nti bamubonyaabonya yokkala wayingira wonna nyamugaana omukyala kyayinza okubuwe kubanga bamanyirawo nti sente zikoze ki si ebafe abaagala okugenda ebweru oyajja kuntwala ebweru oyo naye ekyo kyakwebuulirira era kifaananyi kikulu okuba nti atula mu darusu tayosa buli darusu yaffe agibaamu alhamdulillah nga tategeera yanonya kiki baraka ezibeera mu kifo ekyo kati nno munnange ife abafuna emikisa ku muzikiti gw'okukyalo kuliko ddalasa oba wali kuliko ddalasa netuyitawo buyisi ng'ate lunimirwo kyakwebuulirira ekitagambika olwaliro edalusi yaffe esembayo beyawunigiri tabaraka wataala kuba tugenda mu mwezi gwa ramadan al mubarak era nga nja kusaba omwezi waffe atusomeremu tulabe wetugenda okukoma wetujja okutandikira ng'omwezi gwa ramadan guweddeko inshaallah bisimillahi rahmani rahim وفي رواية لأبي داود عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمع حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما تحفظ قال سورة البقرة والتي تليها نعم وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أعلن النكاح وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه حديث إمام بن تبانج إلي متابع أمو إلي مصحاب أمتو أمو نسينيا أتنغا تكتب توقيرا كابو با first family an amir ibn abdillah ibn zubayr an abihi radiyallahu anhum qalu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'linu an-nikah rawahu al-bukhari wa muslim
الزبير بن العوام رضي الله عنه سنيا جينو مكوى دوميزي بمجيغا النبي صلى الله عليه وسلم أبو كنتيكو أحد المبشرين بالجنة ومكوى سنسوان الجنة عن الزبير بن العوام بوا أسماء بنت أبي بكر يوساء ومعنى أبو بكر يمكر مكا أسماء مكروا عائشة إشارة النبي صلى الله عليه وسلم لقد نجعل منكم وانكم كنوا أمبولي النبي صلى الله عليه وسلم مرغان دابي تات الزبير بن العوام نجعل كيجان بكم إيه مساعي أعلم إذا مساعي كستم واسا أمان يبي واسا نعيم فمي ريم مرغان دابي تات مساعي هو كون الزبير بن العوام يسوك جند ما كعابو بكر نجاو مالون كل وقت أسماء نبي صلى الله عليه وسلم نداو نجاو مالون كل وقت عائشة كتب سانجي نسيبو قواسا مفاميري مم كل واواسا ونطلين يكو ميما يوهو قواتو أخو نغا ومكل وياواسا نيو واسا فوزي والوا كبسي مباوليزي موندو كولي موندو مولو كولي كي موندو نيني كومي نيو الزبير بن العوام مسانجي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم أوسا أمورهم كلوا أيتوا أسماء بنت أبي بكر هي فاست فاميلي نوك ماني بو نجي مانيا فاست فاميلي نوك ماني بو يونا نبي جيري داني داني بيونا كتا الزبير بن العوام ني أسماء ببزارو مانا بلتو أيتوا عبد الله بن الزبير Abdullahi ibn Zubayri yu imani ya soko kuzari wa wa muhajirini. Abanka basi mkukufi maka ni bajie madina nga badbu kakunu nyabu budamu bagla kubata. Ula la ilaha illa Allah. Baita wa muhajirini. Wibatu ukayo bajanu manu mwala weta asma nga muzito. Na kuba weddings ya Abdullahi ibn Zubayri. Wakubuza ngani ya soko kuzari wa ba muhajiri na basi mbuka Abdullah ibn Zubayr radhi Allah wa minsigari sahaba wa ya basi sahaba ni iba juniors kuwanga nebi wa yafira ini miaka kumu ni hati ya sumaku nebi sallallahu alayhi wa sallam ajiri kana tena iba ya kula nazala fastiboni kweta ami ibn Abdillah kachabda gama nti anha amiri bunu abdillahi bunu zubayri halithi amiri ya jitugamba mutabaniwe nga jija kutatawe abdullahi bunu zubayri abdullahi bunu zubayri jija kuchitawe an abihi abihi guategeza azubayri buna lawa radhiallahu anhu munamaje ayete yete ya ganyuka yere yafa munamaje سيني أصحابه كتي حديث الإمام أنت بسات تابعين نصحابه جونيا نصحابه سينيا نصحابه سينيا تبقى موجودة أجن وعن أبيه دموس ميوت لبي وعن آمر بن عبد الله ابن الزبير عن أبيه بقطط أنت بقطط بوكاني كني كان تفاي دبوا بدكوا نعم ثم تقول لي وعن عامر بن عبد الله ابن الزبير عن ابيه عامر ويتابع تيرب النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول ابي اسمه كيتاو عبد الله انت بن الزبير دام تقول لي وعن عامر بن عبد الله ابن الزبير عن ابيه الزبير بتوجد لك يا زال امين وتوجد لك يا سوق زالي وباسنكا وكفا أي مكة نبجي مدينة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن أبيه الزبير بن العوام باتجيزا جمان نياب جاكو تتاوي الزبير بن العوام رضي الله عنه ويوتو جاين تنزال يوم مكة منماجي مدوميزي نبينا بدوميزي أبا دوميرانغا انتالو
hatta urusi yeye nyinyi yalinga azilimu ninga kuliko mdumizi omulala katube Tabuk jeno Umar ibn al-Khattab yatudumira rage ni Tabuk Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yali omudumizi waabwe ninga mwali omukulu asiri saliyawo ne mukunda nga tukomawo Umar ibn al-Khattab nga amir yatuve Tabuk yajja n'agamba mukamawe sallallahu alayhi wa sallama abantu bange tebalina mmere okusinzira distance ebulayo tutuuke Madina n'emmere gyetulina tekyatumala tuyinza okufuna obuzibu abantu batufaako enjala naye tukoze tutya kubanga Tabuk wawanvu Tabuk mambuka ga Saudi Arabia natuukawo ubu nakutuuka ku boda ya Yorodani ne Saudi Arabia ni wawanvu nnyo kilomita zisoba mu 10 naye jjukira nti edda baatambulira ku bulogoyi kilomita ezo 10 ku kalogoyi kyokka kyokka ekyo kikumala okumera envi nga tezitonnatuukayo naye mu kudda jeno Umar bwe yali amiri wa safari n'akizuula nti okusinzira emmere gye tulina tushaine ebbanga ddene okuyingira e Madina nabbi namugamba nti Umar tukoze tutya oba tusali ku ngamiya bwe tunaasala engamiya abazitambulira kuba tuliwo atambuza ebigere ebintu bikyali biwanvu olugero lukyali ki namugamba nti mba mwakadde bwe baagumba mu kafo we bali bagenda okusula basale isha era bajja okuseera n'esubi kubanga bwe baazibanga bapakinga nga beebaka bwemulanga subuhi nga bakolaki abeeyongerayo eddiini y'obusiraamu bannange yayita wala bwe baakya baamala okusala subuhi nabbi naayimuka sallallahu alayhi wa sallama mwalimu abakyayinamu kuba okulya entende ebbiri esatu akagaati akandazi keyalumyeko agati akalumeko n'abagamba sallallahu alayhi wa sallam nti buli omu alina ekyokulya ebbalalawo omukeeka nteeka mudebali oba kapapajo kantende oba kagaati gwe leeta oteekawo dde wali ne bajja nga bateekawo nga bateekawo abamu tebakkiriza nti entende zange ate nziteekeyo eri bamunafikuun baagaana abalya mulime ne muluzise tebavaawo eva nakati n'emikwano gy'omulimu abakukola ebyo bo tebateekayo bazibiriza yabamanya sallallahu alayhi wa sallam neki yafaayo bwe bamala oteekawo entende migaati gaati bundaazi buki bwonna nasaako omukono n'asaba allah ateekemu baraka bwe yamaliriza n'agaa buli mwagenda kujja ne kutya ye apaakinga emmere gyawulya nti emala adde ebbali yabalemerawo abasoba mu bwenda abasoba mu bwenda abalwanyi yabalemerawo awo naye nga bwegitunulira bwoti teyeyongeddeeko obula gwojja n'oyiwa mu kutyayo n'omupaaki nga bawusiba kuno oludani n'omulala atina gyeyala ti abange mwekomewo mweyongeze emmere nti fesina wetupaakinga ya rasulallah buli kimu kijjudde naabakakasa nti muweddeyo kituweddeyo kati nagamba omuweereza we Anas ibn Malik kati nange mpakingira mu kutya eyange olwassamu ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam yonna negwavu tewasigala wadakanta era zezimu ku safaari entono ennyo abalwanyi we baakumawo ewaka buli omu naakumawo ewaka nga alina emmere omukyala namubuuza nti emmere ogigyewe no yonna nabbi kyatukoze nga tudda nga tekibangawo kuyingira nga muva mu lutalo nti ate muze na mmere mwabagenzi mukuba kolo baatuuka full board ezimu ku mujizaati ebyamagero nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam byeyakola naye mulimu ebyokuyiga mu kisa eyo nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam ne basahaba allah tebagulirawo duniya nabbi adagale n'ekyokulya ngaasooka avuga nti malayika Jibril leeta wano buli muntu bamukwasa emmere
nefetula ajana ketusula makuna kunjala ni obavu obavu etula ajana Allah embera mbinyo Allah ya muguli lawo dunia ya muguli lawo akhira tuwaituva tabuka tuwaituva hatika tivi tujangunyo mwagenda kugungu yo take a good distance from Medina to Tabuk. Very simple. No time of radius of voting about 40 kilometers is here. In Napus, no teacher in church as Fulia Pulimba, Pusman, Abakuzema by name V. Nebu Nuwan of Toba Napus in Ovoyo Granga, Takula Wadi Wat, in Gachida Vida. I mean, Taku did what? In Gani Golding Badding. Granga, you see your name which you were to show it. Tibidi in Gabi, Vedan, Jafuna Jaja, and the Agenda Yokomo, who was there and boarded it. Aha, utakula kutakuza. No seconds. Tabuk, Mambuka, Gagwanga ya Saudi Arabia, njagade kula ganti Nabi sallallahu alayhi wa sallam inanga badumi zile. Kachikolo, General Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kusaba luwanyi, omuku badumi zaban, aga kwa terifeli soka. Kwanga baina ibifobia, walu Hamza, walu Umar, walu Khalid ibn al-Walid. Saad ibn Abi Waqqas nabalala yali adumidde Tabuk naye Az-Zubayr ibn al-Awwam tagenda kwerabirwa mu umme eno kubanga yali musajja munnamagye ate omuduumizi omu ku baadumiranga amagye mu biseera bya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kati famire yetuyigiriza famire yetusomesa eryemu Abdullah ibn Az-Zubayr ibn al-Awwam ne mutabani we Abdullah ibn Zubayr n'omuzzukulu Amir ibn Abdillah ennyumba eri egi yetuyigiriza hadith ya leero taata omuzzukulu ne taata we nejajjaabwe batugambye batya nti nabi agamba qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallama aalinu annikah mulangirirenga okuwowa mulangirirenga omukolo gw'okuwowa gwawukaneko n'obuseegu kulwaki obuseegu okukuta nakwekweka kubanga bwa haramu ate okuwoowa kuli halali teri kwekweka kyekigendererwa abagenda okuwasa mu birage mukulu gw'okuwa mugulage mukutege mu bantu bagulabe kulwaki bwo gwa halali wawukaneko n'ogw'obuseegu kubanga ogw'obuseegu teriyinza kwogera ebyo kyabange nti tugenda kukola ABCD bakukuta kutukusi mukazikiza mu loogi gye batabamanyi kole mboka tagenda nayiye kubanga eyi bagimanyi nnyo kati baba manyikiddwa manyikiddwa nasako ebikofiira kofiira kati bayita masiki masiki eyamba mangu nnyo okuyisa womu nagiteekako kukukuta kubanga bya museebu kati ebya halaali biyawukaneko n'ebya haramu kiki ategeeza mu kulangirira omukulo gw'okuwoowa si kutegeeza dunia yonna wabula abaliraanye waabo abalina akakwata akaamaanyi ennyo omwana omulenzi awasa mu relatives ne mu mikwano egiri close era bwe kityo ne ku mwana omuwala bakimanyiko naye kirira mulimu ekifaananyi ekirungi abalala kibagenda okugyawo kubanga abavubuka bamu batya okuwoowa ngaluza kiri expensive nnyo batya okuwoowa aluza sente nyingi nyo nibabeera mu byobuseegu ate nga byebyebbeeyi era bwe tufuna emikisa okwogerako ku mikolo tubabuuza nti kati kitutya eddakiika mmeka kubanga okuwoowa tekuweza eddakiika kkumi okuwoowa omukyala tekuweza eddakiika kkumi ng'oggyeeko bino ffe byetweteekako ebya drama sukaali mukyere yangani ebirabo byabazadde ebirabo byabazadde obusaamu tobulinako obuzibu bwoba nga otwala ebirabo byabazadde bitwalire mu bugazi kuleeba okwoli bwoba nga oli mugazi nnyo mu byenfuna kibalaga abazadde bo gyogenda okujya omukyala kubanga birungi era nago mahali nga bwe tunatuuka ku baabu lmuhuru omulyango ogera ku mahali inshaallah amahali galimu emiteeko ebiri
amaharu mchala gakusaba nebida bulutu waliyo mchala abazadde bo mchala o na kumahari part kumahari kumahari amahari agali wajibu na amahari agali sunna kubangi labi ndewe natu mituwala wahaja ulibo kichimi ila baganda babuza binobe nila bese kuruwani tiduwa ajala yabuza ajala mitubilie ajala gamu bilie amakuru agama hare nzi ajala gakibiza badadu wanyo wetwa kati ama hare ago giga singo kuleta uzi wango leja kuleta ambi nisawu yenga zinyo kana akabuka kagambi haa kana akabuka kagamenti nize kakati zinu ngenda zinja wa zinyo lingu kuwa konga ko dakika 10 munana kuwa kuwebe ngofuna mchala wa halal nganeyo ibadu tani kujifuna mwempeera alinu anikah timu kweka nga kuwa wa mpolese kwa kwa halal kwa halal ni ya tefe chetuole sasa chitufe ila ufumia budget nga tulimu januari kwa mkolo kwa december nwetikaba kumulimu nwetikaba uleze mmoroka Nojiga bila bachala bafumbe mbere. Nojiga bila nakanya. Abavuga boda boda. Sibona woga bila budget yolo za masimu yoli. Omuntu anakuwa contribution ku mukolo gwo. Ebisele bisinga tiyitagana kipa kule ekyo. Bonna bo singo kuwa 70% yana kipa kuwa. Ana kuwa tiyitagana tabisoma na byaki. Muntu ulile ebyama byo Yusuf ziaba muzali agenda kuwa mwana munne haviswa bazeketa na kuzumezi kwezi negwezi umakaga bazade baba eji indi kati budget neka wansi abamu wa mansaba ulusi kugendo kuwa ya yagilo kuwa soyo mwana na mwana ulusi kwa mwana kuwa mwana kwa yomami kuwa ya yagilo kutwala Ovoyo mchala guwa ya yaga lakika vyo mfuku kati mwalawi. Atika tiguwa muna ganyonga vyo gendo kulaji. Kwa kumwetu wa halida. Kwa budget yeyo sila mteujiisa. Hana kuwa contribution kumukolo. Teta agevyo. Hava singo kubituwa budget is a fee. Nga 25% ya nizo kuwa evi. Evi ili. Atira jejiji watu tengo yoke simpa kulezu. No work done. Our contribution in two freight agachwa kula chula. Mumu wa mchima. Neche mkule kukulo guja mu ETF. Tukule kukuja mu ETF. Valiwa tuategeze ni temu na FS. Tukusula kukua ateri tukuma mkono kwa figu kuma wano. Okusingo kwa gulo kwa ateri wa guru ngatugu kuma wano. Kati abantu bonna jukira nti omukolo gw'okuwa gutandikira mu kyama ensuna negyegumanya tutandika okugwogerera mwana malaya gwagenda okuwuwa kakati mwana oyo muvubuka mwenzi muzibu tetalese mwana muwala ku kyalo batembateme ebigambo babatabule bife bateme ebigambo ne balumba muzeeyi nti balumba afudde buli omugundu gwagenda okuleetera nga mzee yaachia msajia wata ni inga mbundu gani katiwe maluku teme ya wagi ndi wago umuwala umana wa kumunga na muwayo uyu mbuko mbuno nifu paswe mbuki kilabu mbanka ni ichiro gani ili bacha ankara nyaya katika wada wabali wada bibi gendo kubawa wabaji tezu Nabiya tukuliza sallallahu alayhi wa sallam kukula angili la umkulogu kuwa nesi kulewe yufiko chukwetu chikolela yulevo nene katukatunutunu abali close katingaba mama kumana umwala basengabe abantu relatives bali ya uruganda wei wukulusegiri neno kusaidi ya mulezi ababa wukulusegiri abamala si dunia mwena ilangu kiende lewa omukolo guno gwawukaneko n'ebiri ebya haramu kubanga ebya haramu teri relatives n'omu gwebagambako kyalo senga ngenda kusinkana Yusufu mulowoje okuva ddi kisoboka kubanga ebyo bya haramu bakukuta bukukusi ne shaitani yaawe ne bakola mazani
nechirelo kulangirira kuno okwa bantu bafabenganda tufuna mubaraka remixa batwe duwa batuwa kuduwa tura gami banganda banabenganda banobo abayagaliza omwana wekirungi ne ate nganda bizigaziwe nyenyezo extended family sika kandi ufa kuna atambula tulaba kino tulabye kino bonti tulabye kino era sinza kuva waggulu nga soogeddeeko mawulire ge twalabye mu katambi k'omwana omuwala eyabuze ku lasiti bino wammanga bikulu banna wabanga kusaasini n'otukugaba omwana w'omuwala omuvubuka bamuleete mutulemu nga mulyamu babi so sigenda wasenga omuwala sagala nabimanya genda was yita kubanga ogenda fuka mutabani bannanga obufumbo si kukyala kubanga omuntu azi okukyala okubagaa nti bannange mbalabyeko ŋŋenda musobola omugaa naye obufumbo bwe kiri kinze mbikoye mbiyimiriza omala ga biyimiriza otyo biyinza okukukositinga obulamu bwosigadde oyala okusazamu obufumbo sikyakusaaga kiki ekikulemesa otugane mutabani ng'ogenda okuba omukyala musinkane mubabi ate bwe tukogera ekyo yalowooza kuleeta esukaali balete nedda nga teri sukaali teri birabo wajje buziba ku mulimu wali okusteji ya bodaboda amanyi sezaalaba ngaakolera wanu tulimu munyumyemu awo ku lwaki bw'onyuma n'omuvubuka oyo otegeera ntegeera ye otegeera amagezi ge bwe gava ne gakoma omanya nti omutwe mulamu bulungi oba kulika ezaavaako omanya nti apa kukira ebigambo oba yeetegereza niye abasinga musindika basenga bali bakyala bamanya nti ono muko badda mu bya mukwano ye kasaizi keeko kajja kukola bulungi bibaddamu nfu kyokudda ku nsonga ez'obuvunaanyizibwa baddamu ebyo kubanga bo bakyala bo bakyala tubabuulire ebyo era waliwo kavidiyo kenalaba nga taata abako batudde basinye mukyala najayo omuggo omugole si musiraamu nabagoba yalina muggo baluli nga basinkanye bameka nti mu lujja lwange togenda kujjamu sinza kukuwa muwala wana toli musiraamu abantu abasinga basanyukira nnyo muzeeyi olwokuba yajayo omuggo nga batunulidde ekyo nze ati natunulira muzeeyi nti yakola nsobi olina osisinkana agenda ofuuka mutabani mu gwogenda okukwasa obulamu mwana wa mutwala wangale naye wonna wosola omusango oba kunywamu kakyayi nga munyumyamu babiri kimala oyogeremu naye oyogereneko n'omwana w'omuwala mudde musinkane nga muwala waatudde wano nga mulenzi wano babiri gwe taata omubuuze nti amina osiimye ogenda ne Hebron naye kati bankaze kakati wallahi nze simwagala ebintu bigaziye genza empapula z'amawulire biyingiddemu bino biyingiddemu biri ekintu kyonna okufiira ku siteegi esooka kibakosa kitono ogamba nti ibula kyamwadde amina waffe nga kikyali ne wansi okusinga okumala okuyingiramu abantu senga wegundi azze nesenga wegindi ata omuto wegindi azze negundi azze nti ate kati kigaanye waaki tuli fenna omwana omuwala gwandi ogenda okuwoowa okufiirawo ku levo kwebiri kyekisinga okuba kalekaleko okusinga bamaze obubawoowa kubanga bamala obubawoowa okosa bangi anti buli akusanga wayi mugole ali atya n'omwana ngoza byangu byakunyonyola buli akusanga naye kenyini omuwala waba omusanga ati aha omukodomi waffe yali atya kati betukusuyana kuba nalubuto kati naye wiki teyawera tilayira wallahi kunyonyola naye webifiira nokusiteegi esooka bibiramu abantu batono taata maama senga bakyali bataano munaana kumi naye kasi takigaziwa awo bonna ogenda bakosa kubanga buli akusanga kubuuza kati nno ye atalina nsonyi yabikubawo nti alwayi nakozi kubanna akwasawo nga basatu awo nga bonna mbata yalowooza kyayogera kyavunaanyizibwa
ekintu kyonna bw'olaba ng'okyekengedde ku leve esooka nga tekinayingiramu bangi kiba kikyali kyangu kyakuta naye kasitoma lukiyingizaamu famiry neegejyekimanyi abantu ne bakimanya evansi tetera kubanyangwa ddamu hadithi وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أعلن النكاح وعن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا بولي حديث يتجوك تعني كلاكو بعد شهر رمضان المبارك إن شاء الله قالت وقالت في السيدة الشيكازينو أقول لك إذا بقان دبافي مرين دوا لكات مرين دوا يكا وقيت رولين سيون ناي رمضان وميزوك رمضان يقول لي دي دوا أمة محمد صلى الله عليه وسلم وقيت رولا كونتنينت سيزون نا era yeibade tumuliddwa kati eyokya wabula byenjagadde okukoonako ngeena okumanya nti omwezi ogwa Ramadan mu mpagi z'obusiraamu zonna ettaano yempagi yokka etunuza abantu ebireto liro kubanga esukka obuzito enjala si kitonde kyangu n'akatono empagi ezisigadde zonna olwezoga nti ezo nyangu naye Ramadan oseye guka omwezi mulamba bituma bawali bimbama kagutana likola bangu utasesetuka ekyo kimwe kyokubiri mwezi gwa baraka allo mwezi ogwo mu myezi gyonna egiri mu egikola omwaka omwezi gwa Ramadan yakuteeka mu nnyo emikisa mingi tukiganyibwe lwaki gwe mwezi gwokka mu mwaka oguba gujjuddemu ibaada gwonna from day one tewali omwezi mulala gulina ekyo ng'ennaku zaagwo zonna 30 ibadaati omwezi ogwandibadde gukola ekyo gwe gwahijja naye gulinako 10 days naye omwezi ogwa Ramadan okuva nga lumu mpaka nga 3/29 ibadaati ekyokubiri wiiki eno ebulayo ebula tekyawera twetegekere omwezi ogwa Ramadan tusobola okuganyirwa mu mikisa egirimu bwe tugamba okwetegekera Ramadan abasinga balowooza kuteekateeka ate kulya nashopinga ne balifiringa gas negula eŋŋano ebisinda capati nagula butto budadi zetujja kubwetaaga emyezi 12 ku myezi 11 tubadde tulya ate era ateeka kulya Ramadan si mwezi gwa kulya abantu abamu bakikwata bubi mu Ramanzaani abamu balya n'okusinga emyezi emisa egisigale omwezi ogwa Ramadan mwezi gwakendeza kulya kyoda miiru esatu zetuli olunaku lwakulekerako emu naye ate abamu agenda ova mu Ramadan nga gayininze weiti ekyo kyokusatu kibategeeza okwetegekera omwezi ogwa Ramadan kwetegekera ibaada ezigenda okubaamu kubanga ibada yetalawiya tetugirina buli mwezi etalawiya yetugiisaako amaaso naye nga tugyetaaga kubanga tuyimiridde bubi mazambi ebiso bye tulina bingi singa omuntu yeetegeera bw'ayimiridde teyandizanyire ku talawiya yuridu llahu an yatuuba alaikum والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الشيء ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا الله بريت عبادة جيزة لمازان أهلا شين تريس كوكوسو نيوا مازان بيكو توكا تلوزا مبين جلبو يكرم أفنم تلوزا انت نيوتا بيكرم أفنم أبدا agalya ennyonta ekumimu n'enjala gali amazambi gwakola agakusonyi ennyonta ekumimu n'enjala oyimirira ettalawuye ebigere bikulume akusonyiwa amazambi
kyabaga nti wallahu yuridu an yatuba alaykum mweyenjera allah agira kubasonyiwa ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما نيابغري بنتو بي الدنيا نو نمسانو غايو الي abantu bali limutalawiya ali ku tv ali ba bidongo bantu bali mutalawiya ali ku facebook ali ba bashado bade bokunya basindika basi dua ul kunut eri ku muzikiti allahumma ighfir lana dhunubana allahumma ighfir lana dhunubana ayo ala tusenyu wa mazambi ya yungira kugaji nibu tunitu mbubuka uza mbwe tala uya njikoye kweje miyaki tala uya kuyaki mbubanga kweje miyaki katusula kuhimi ya tala uya laka kumi limu katusula kuzimi ya katukulinde mbubuka dengu ina sukari ina pressure mbwe kulimi kweje miyaki tuina sukari tuina pressure tuina alusa umugongo tegukuluma joints zona buli kimu kiri healthy mbetala uye emenya ne kilograms zolino zisobola jukira nti mubuka dot ya zisobola omukadde Allah yakole emyaka gye kizeyi ne kilo zeze nyini zali na ate bata zikola ki bwatula wansi nga gamba alhamdulillah kati alinda okuyimuka olutalo ate bwayimuka ne simba n'omugaba ddawo agonzise kwanga process mwaito okutula lutalo ni mwaito okuyimuka lutalo naye gwe okuyimuka n'okutula birimu omukadde amala kusimba nkondo n'asimba enkondo kati nanyi na pressing ati ayimuke bwamala okwetengera nti atedda wotule naye weewuunya emyaka egyo gye mulimu akulaga nti wiiki esose kati teruya kanitandike next week kamala okwetereza next week bwetuuka ng'ataalo ala senyiga nga leeta omusujja kama lyeddala okuwona senyiga ono nainankani tandike next week egena okutuuka ng'alina muka safaari agenda okumala kukola manzaani ngasalimu etalo ya bbiri amakulu teyateekateeka programu okuteekateeka programu kikulu era ebintu bifa programming nze ndi mukozi wa radio station gyebaita Pearl FM naye bu meeting buba bungi nnyo nga tuteekateeka okuteekateeka omuzungu yeddiranga okuteekateeka kitwala obudde bungi nnyo okusinga okuteeka mu mpola kubanga gy'oku mu kuteekateeka eri programming wali byanguwa wali byo byanguwa naye swala tutarawe ku bajamaa ekyokubiri tuli banafu mu Quran oyinza okugenda okugattagatta nga bukya mwaka gutandika ekitundutundu kye wakasoma mu Quran nga tekiweza juzu n'egi niwe wamaliza naga nti nze ndi kunkola salafu salihin nomugamba nti musalafu wa kikaaki nga bwatu bweyisa ku Quran ni karimu nga mukambwe muzibu jamaa olite naye nga omwaka mulamba ekitundu kye yakasoma mu Quran tekiweza juzu kati Allah n'atusaasira nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatuleka program Quran tetugisobola yatulema kaba tusomere juzu egyegi buli kanaku mutala buya naffe tukufuna omukumukisa nti nange nayimirirako ejuzu namba oboolyawo kuyamala tulimugamba nti yannema okusoma naye buli ramanzaani nayimiriranga ejuzu yange namba namba nga nnoonya jjana tetubyagala baba mvuya basoma bingi mvuka ali slow alembe ezigeza era wabirawo nga kushalo kuliko omuzikiti nga waliwo hafi zawenyuka emisinde omuzikiti gwe gujuza fe imamu tusali wali baleeta omwana wali aguka emisinde amakulu akadde ketufunye nga ka Quran ati twagala supiidi kubanga kekadde ketufunyeyo kalamanzaali mutalawuya ate era twagala bugubugubatugende ne baddamu buzina ega kutereza aya nga ikyamiza tebaagala bwana nagiremu ne bamujukizamu gumu ebiri hifizo sinyweevu atuhoya hifizo sinyweevu bakuteekayo kogirabe
banange mu Qur'an mu mwezi gwa Ramadan tulabika bubi nnyo tuswala mu maaso ga Allah tuswala nnyo ekitabo kya Qur'an tuswala nnyo abantu bavuga emmotoka n'ava ku kyalo kwasula ng'anoonya wali omwana awenyuka emisinde mutala buya n'agivuga n'agenda egindi weewunya amafuta obudde naye waakiri agende gye bawenyuka okulaga nti sina nnyo budde bwa Qur'ani eyo emanyi waddeyo ku kadde kaba kaki oyo ewali ali embeggerezo oyo oba osalira abanadamu tebakimanyanga nti bwe tuba tukola ibada buli weziitowa zempeera era tyola n'ennaku ze tusiba mu Ramadhani si zezimu waliwo enjala bulee kuyitamu muga nti waedeera empiseemu ezempeera zino ziba nnyingi kwolwo nowe waliwoga nti niri n'enjala sigiwulidde era ziba ntono weza byebimu ennaku zonna ze tusiba 13 max teziba zezimu buli weekuyitamu enyologa nti wallahi lera enkubye anti kugamba kudda kwawe twayiseewo nesigiddwagenda zuka ngu budde naye kyenkoze era n'empeera ziba waggulu kati nettanda bwe yadde oyimirira n'owulyanga amagulu bagayiseemu zempeera buli wowulyanga ngaamagulu bagayiseemu webaze Allah nkuutira abavubuka abaffe obutagayalira salaatu taraweehu wal qiyam kubanga situyimiridde bulungi gwe kennyini weemanyi bali linsaanu ala nafsihi basiira omwanadamu ye yasinga okwemanya nina wano nina kino nina kwano nina lina ezambi nina lina ezambi n'obugayavu weemanyi ebyo Allah bituteerawo tusonyiwa mazambi naye salaatu taraweehu anaagisaala ayina byayiteekeddwa okumanya ebikola omusaazi wetalawiya omulungi namba 1 omuntu anaasaala omungi salaatu taraweehu byateekeddwa okuba nabyo okwebakako emisana annawmu fi nnahaari era min simaati al ulama wassaalihin okwebakako emisana kitendo kyabalongofu kitendo kyabannabbi fi ramadan wa fi gairi ramadan oba ramadzaani wasiramaa okwebakako emisana kikulu nnyo Allah yakula otulootu emisana eddakiika 3 wadde ogebaseemu otulo kwennyini ekiro otuddeko otulo twa ssaawa nga 3 amakulu ojja kuba fresh ekiro essaawa ngaendalezi ni katono kubanga ati wetugamba okwebakao emisana abakozi ba bizinesi bagala bannoono kirekawa ne balina jobulesi ba situli jobulesi sebu tetuli jobulesi naye kali kaba katono bakaita nap odiza mutayo katono eba kwasemera otulo kwenye ate abamu bamugamba okwebaka emisana ate era nabo bakola kifu addayo waka nateeka mu short nebasakkate naye osonzeka bulangiti nakunkumuka essaawa nnya namba ekyo si kyekyate kali kabaka ki katono ate bwe bakeera essaawa ennyingi ate oyonoona era oba oyonoona purogramu endala ekiro kali kaba katono nnyo dakiika 3:45 kamala kasita wange ebase tulo ate todda ku Facebook teekawo wansi omutwe otulo tukumbi otaimenge owakira dakiika 40 gajjudde basi Allah yakola ekitonde kibaita otulo oba osenyeeko ogutunutunu munene kutulova ekiro ekyo kimu ekyokubiri omusaazi wetaawuli omulungi ateekeddwa okuba nga tannagenda kusala taraweehu anaaba n'akuba brush bulungi nnyo n'akyusa engoye zonna kubanga jjukira nti ate mu kusiiba tokkirizibwa kusiiba Ramadhani nga weebase onoosiiba ng'okola era agamu ku makulu agajjayo obulungi okusiiba omwezi gwa Ramadhani kwe kusigala ng'otambuza emirimu gyo abamu basabira ddala liivu mwezi mulamba neyebakaba nedda kubanga bwoba nga wasiibye n'osigala ng'okawula emirimu gy'okukakaalukana gukamula nnyo amakulu g'okusiiba ne gavayo obulungi era nze mu kisiibo kya Ramadhani ate yala nnyo osamba omupiira emisana
wasiri ingali kuisemu nyonte kuisemu noduka moti ombiri gusukokola nogukamula gonaga rwadi kati ate chibi mwezi gwa manza no tulo butuzi no kuba tulo dako mudiro katono nogera ku muzikiti kujjo kuri no dayo mutulo ne a era shola yumu kama fa sallallahu alaihi wasallam yalwaniranga mu ntalo okula ganti yee sigala nga akula la manza nti yataganyanga milimo ji yesigala nga akula ki akula milimo ji niba nafa bakoze koze mu onze kwa igeno manager gankati nze mujja kunda banda manza nti yewedde nedda gino kulebili kaloka tusituba twasibye tuddamu no tuddamu li tuddamu no tuddamu li tujire mu stroke sezo abamuzi bazitanse no kutulekanira dayo nawe kyusengoye ebirala ebikola omusazi wetala wuyo mulungi tambula ne imamu wo banani tuwera mutala wuyo mu bwetu nga imamu ali mu lusenyu lulala nafe tuli mu lulala oba ali musula ki wajuzi akumeka gwe kuba tugende tiwali muzi manya imam okumanya nti imam ali mujuzi ya mwenda tuli musula tutawuba tekita kisalu warabu tekita kisa kubira hafiz ma guba mukwano ekyo nakyo kikufula omusazi wetala uyo mulungi naye fe tujja buzi tanje nakumanya nti imam ali musatul hajj kifuba okulaba nti bikukwatako bimanye bikufuba omusaazi omulungi kubanga esole yatalawu yatugisalyamu episodes bw'otunulira abasajja bazanya movies nga zi episodes addira bweyagala kumanya nyo ebyali biddako nagamba nti linda next episode natwala emyezi mwenda naye nga weebuuza ha abaali bamuguddemu oba kiki bamukola ate agina otutandika episode empya tatandikira awo lwaki wabaggalawo episode eno akuleka ku bunkenke osigaza amaddu tagiggala eva kyebaita episode akuleka mu kaseera nga weetaga okumanya kyali kikola ki asigaze ng'omutima gwo n'obwongo abirina okumala emyezi mwenda era bakubayo n'essimu abange mwafulumiza episode eddako tetunaba ng'oluusi ne bwe bagibuuza bakyawandika bwansi script tubona nagizanya nabo tebabirina ebigenda okuddamu bakyabipanga kikulu nnyo okutambula ne imaamu wo bwoba tumanyi mubuuze nti enkya tusoma ogwa suulaki tutandikira kupapula wakumeka naye kujja buzi kubeera ekireeta ekyo lero naasala ettalawo ya wano luli naagisalira egindi luli nankani kubanga tetweteekateeka tetweteekateeka al isti'dad attam li shahri ramadan al mubarak okweteekateeka okujjuvu eri omwezi gwa ramadan tambula ne imaamu w'omutala wuya omanye waali tuddawa sheikh wafe omugenzi a sheikh abdul hakim sekimpi allah musaasire yali etawana eŋŋombo y'okuyitiramuku yali musajja muna tafsiri nakinko mukuvunula quran al karim nga etala wuya yaleero bwe tuba tugimaze atuponeraponeramu ebibaddemu tubaddeko ko omutawo we khaibari awo natugira khaibari waliwo dakika nga 8:10 naye ng'ettala wuya omuzikiti ogwejjuza kubanga abantu bagala nnyo message ogwo butonotono kati enkya tugenda kutambulira mu ssula gundi limu kukola ku mali y'abamulekwa tonotono ettala wuya neebamu obulamu neeba kubanga eriddaawo emujja nemusiriikirira allahu akbar nayanabe namanoti malaikum alkisasu fi lkatlal abanimufialahu min akhihi shay min allahu akbar emugenda eka nenkya teekamuku bulamu era eno message egenda eriba imaamu abatusaaze ettalawuya yagezako okuyambako ku basaaze ebo tubefena nabo for example ettalawuya ewedde leero tusoma essula gundi ne gundi sula twali murani ena aya bibiri yakira madiina ali imuran babenyumba ya murani ali imuran abenyumba ya imuran allah yagituuma erinnya eryo ng'ayogera ku benyumba eyo kubanga ennyumba eyo yali mubalongoofu
إمران المسجد من بنو إسرائيل من النبي نمشار ويحنى يبزال مولا ومريم مريم نازل النبي نيسى أبتبع آلي إمران آلي اشتغز في النوم إمران يجد النبي نيسى عليه السلام يلي من النبي نيوم فكونغولي نازل مولا ومريم gamuna dini nyo kakongoliro ne bagenda bazukuza tata bamanyi kubanga ye nabi wa Allah nabi Allah Isa kati sure yogira kwa abantu etala kuyanga tewedde ngoyo kati prasa etala kuya omulimu gwa imam okumodify nga salatu tarawih wal qiyam ne bakugula kuifena wala batimu yo mupira mubamu abazanya mpira nga gwa kunyumisiza balabi nga ne mba baba balidinga mmeka yitumubulira ebyo abisa ye nazaze ji nafuba nafuula nahetoolola nakulisa akabina bali ne banyumirwa abalabi kama kinonya ggoolo batuli bubi ali mubugoni kumbe ye ggoolo akunyumisiza balabi ne oba bali serious nonya ggoolo kati banange salatu taraweehu eyo tuno gizamu obulamu fenna wamu abasaaze ne bali bannaffe abatusaaza erime kubeera nnyo ddaala ng'omuntu nenkya ayagala okujja okusinda byayize leero nkya ng'alina muraaba naye wallahi osanga etawu yange afuushinga bufuushi nze yalaisibakwata kiwali kyakikolera naye mwana da tala uja twakasala kozimmeka ndi musanvu ngaalaba terina gyeraga kisani tiraga nti ziri mu 18 ngaolaba ng'etaano tinga zidduse nnyo amakulu nga tugifunamu ebyo byonna byonna byetaga kweteekateeka naye kyesimanyi ani yagoba abaana abato mutalawuya ffe twakulira mutalawuya ffe mirembe gyaffe ng'abato basinga abakulu kyokka nga tebakitaffe tebalina wadde ediguli neegi mwaba madiguli muzze basikira bata bafirimu na leso lingi kati omwana oyo nkyana yagala tya salatu taraweh anti batawanya ebyana ebyo binefujo bitawanya balina okutawanya baleke bakutawanye kubanga olina fyukya gyobazimbira bwotagibazimbire mugwe kitaawe ani anagibazimbira tofayo kyakutawanya yebira nga otutawanya nitubaleka nga wagulidde akasajja eggaali ewaka buli wiiki yakanika nekyo tufayo tugikanika eggaali y'omwana ekanikika buli wiiki efa ate bwefa ng'agikuleetera eggaali yaganya ovuga ng'ogisa mumuluka ng'ogenda eri ng'ogiza wiiki eba tenawera ng'agikomezaawo nago kutawanya kubanga omwana wasanyuka mubimu ku bye neewuunyisa kukanika ggaali ya katabali yo eva efa tasobola kuvugira wiikisi bbiri olugegeroba luvaako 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 akati tekyasiba akati ati omupiira kwegendemu omuka ate gwayabise ale tolaba nti omwana batawanya ngaoze nabo mutalawuya ake bakutawanya ako kogenda ofunamu empeera ng'ofudde nga bajja mutalawuya nga wafadda leka bakutawanya obawe training ennungi omusajja akati ffe etalawuya tuzimanyi kizibu alhamdulillah okuzoosa naye nga training tujja kuba muzayi kyeyuni ngaomusigala mutya gyeziba miga ewakati yagenze kusala lwaki yagenze kusala talawuya naye nga ayogera ebyo talina wadde diguli wadde senior 4 naye nga akimanyi bano essaawa zino balina okukola training betuba tufudde mu maaso eri ngitukwete mukalubi bonna tukabagoba mu muzikiti osangamu omwana omuto anti bazanya ne batawaanya nga tubabogoleramu nga tubakandwalira naye kitubagobaamu bakulire mu laifu eyo bagikuliramu insha allah ne waliwo ovudde mu duniya ojasigala ngaomusanako empeera ebimu kwetasala katundu gyaliya saddaaka ekulukuta olugogo ekibaita ekigitumisa nti ekulukuta ekusanga mu ntaana ateeza empeera mutabani wosimayira ava mutalawuya
Niye tuwali nyo kushima nyati na mazambi kakuruguda. Sada katunu jari ya wadhambo jari. Era migo jisa, tigala mida, tatiji tuwa achi, nchanto mutama nikuwarika yunanka, nchi ya koze vile nevino. Amin njaga, abba mantu kusawo kwa kusimu wabachara, banyakula kubu. Ngabu wala bantu kwa kulo umulimu umulu unji, afune mpe, ufuna mpe lagu ya mzara. Bechiti nekumubi. Olugugulu, nukukutaku timuntana ayo. Uwawe unze kide muntana, utibuchakula, shirengi tabuzele ngesi. Sura katunu jahalia, dhambu njahali, sura katunu jahalia, dhambu njahali. Tofa yu mwana umu higize tarawuya. Kale, mwagenda lirin cha umule wala wali sitabu ninyinyo. So kosa mkune, nienga inala ifeyo. So sinu, niwako kwe tarawuya ngu mwana miaka mnana msangu. Tali na chama niku weta tarawuya. Mzee haru wagenzi, paina jivagenzi, agenzi mbagenzi kumuzikiti. Nenda kuku PlayStation, video game, computer. Kati abana bafe, mtabani mkwate kumukono. Mwalao mkwate kumukono. Bagari tukina mtala uya mwangwe, kubalika waka. Insha Allah, mwoliva kundunia kuno. Mbaja kubaba achimanyira, wakenda waka, mwoyore mpea. Nja kusaba, tunayi uzo, bibiri insha Allah. Kajazika kazi ndara kwa sebu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu. Imam mubiri ya biri shala wangi ya siwa kwa chitundu ngaliru utu. Biri ya biri mugumu ya liya yonsa ya siwa. Biri ya biri mwe biri ya msa ngaliru utu. Biri ya biri mwe sadu ayonsa miyake esatu tasiba n'obusobozi obuliisa tetubulina tukoze tutya ebyo nga bwe babyogedde byonna bisobokera ddala bulungi bisobokera ddala bulungi ndira kubashala bashali mufindi eyo eyo kuzala kisobokera ddala bulungi nnyo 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 etala bwegira bwetyo bentaataganya nga batambadde buibui mukikolako mukya neezikira batali lwajiri baabo seka kaluma bagambo kendeza engoye temukkiriza ali nyamuwaye Ezi mpale ezikuona waje ezi yikajika kuta. Chaja tunakambuwa. Jida dadani yungu mulo za asaga. Lakati, imbeda wefana gana wecho, abagenda kulisa zilizwe neza ita. Chilichi ya siwa kena kuwezimu, ziyalika ya zilise. Habana, vene visiga debe na lise. Alikeyo chini cha bili ya bili mwesa wanga tichinaba ni aso kari sebi kadbe nga tulisa masikini wa mungu likanabu masikini makumi ya asatu ayizo kuwe romu wa mulisa mingi asatu ningu mulisa mbili mumala kwa kasanti solomu wa sente oba usolo okubanti abaliku mpinga jiwa kana alite chibakuli cheni mateka mwini mele ni tanto kwenye mateka mwini juisi Tishibakuri ni mtu nini? Mewatu liba kawunga kafini, chijanjani mtu tera mungu, chijude mungu, ni tampe kwa ya juu sina agenda. Buri kana marina kumi kumi amika, asatu. Agamu tagera kuli ni ida wakawi, sagera kuli tapa na kuwanu wanga, wana kuna kuwa busita. Goto, ovala sente. E sente zita wanyo ukubala ni yetu afuna fomu yule imu, guweche misanu ya sente mika. Ndi mtuwalo, time zithate. Ingozi mwa. Ni hata ba mungu batu ukawo. Yesa lebei. Umaru mufti. Alia esente. Zita gambi goru. Naku. Kajata urugia mti. Kasamu. Kulebo kuolida. Kubalida.
نوغانتي مازوم مسيكيني ونغير زي ابان بغانتي كاتي ابان بغانتي لسا مسيكيني بريكاناكو افاتي فتنا في سرينا تنا موري ساتوتيا كاستم بغا موكو مسيكيني يوكا بامولينا يجمو فوما بموا okujja kongo ngama ati okumanya twasukka obunaku naffe sula kufumba naye kasitamba nga mukuma esibiri nemufutokosa omunnyo n'ennyaanya matooke ago genyini kwe mumuwa akaba kulike naali wabula waliwo enjala wakati wa iftar ne itam okusiibulula iftar okuliisa itam okusiibulula iftar kiri sunna kugula amenvu n'emmeroni oba nepira onotola ku muzikiti mulamanza agenda okukola ibada ey'okuliisa nga tasiiba eyo ibada eri wajibu yakumonitaringa si kusosi mbuguze meroni minanasi ne basalasa ne batwala ku muziki si yeeyo kubanga ibada etula mu kifo kya ibada nene lamanzana yakumonitaringa omuntu gw'oliisa ayina okukuta ate kakasa ayina okuwera asatu singa tusiibye asatu waliyo nabamu nga yaso yakkiriza alina obusobozi ng'afumba kijjulo n'ayita bantu makumi ameka yabagabula nakyo kikkirizibwa mu mbeera y'okuliisa kati omukyala egyo gyonna emyaka tasiiba abiri abiri mu gumu abiri mu ebiri tasiiba tuyinza mugamba aliwera manzaani ezo zonna tekisoboka tajja kusiibala manzaani nnya mu mwaka gumu asooka aliwo essatu ezamuyitako ate nenejjana yagisiibe agija kufa na bufi zina enkadda ziriise ziveewo alindirira ejja mu maaso naye obwe mulema neggwako nga naye agiriisa yuriidu llahu bikum liyusira wala yuriidu bikum lusira allah tabaraka wataala atwagaliza bwangu mu ibaada tetwagaliza buzibu tosobodde kusiiba eki bwangu allah yatusiza qurani kutwanguyiza bulamu kyokola bwe ogyesamba obulamu bukaluba qurani yeyanguya obulamu teri agenda kwesamba qurani asanga obwangu mu bulamu taliyo e simplifying a life ebyaffe byetwagala bikaluba ate ogerogera bwoti ettaka baliguza bantu basatu mu basatu bwe baguza ettaka kiba kyegeza babiri babaguza mpewo kuliko wamaje oddayo okulabika ku kyalo ate kulwani tekkiriza buli azamaanya mugambe nti awo twatundawo dda wadde sente nzaagala naye twatundawo dda nkufuna emirembe naye bajjamulala nti alina sente nyingi ate munyankole ate biki nga batunda namulabako nga imamu bagenda kukola ntya twatunda ensu emirundi esatu kuliko wamaje naye ng'anyumya ebyo watunatunda bwati kasita weesamba quran toyinza funa mirembe nemugamba nti kakati nga lwaki sente z'abasajja muzirya tetwamanya nti wamaje nam musiraamu masikini alina okuliisibwa musiraamu si musiraamu aba afaanana atya ye mwetaavu nga totunulidde nzikiriza ye mwetaavu yenna nga totunulidde naye abantu baga nzi kati waffe tebaliyo temwina basumba kasasira abantu ntwabo simanya kima amazzi ku kyalo muba mu mpozi nga mubeera muyenga naye ffe gye tusula eri mu kafunda ne bungamba kumi likuleetera kubanga gye mikwano gyange nzi imamu tetuna kyakulya abajja oba olina muba tulina gwomanyi fetuwa ekyokulya toyinza kugamba nti ku kyalo kwosula tekuliko bantu abo mpoza bali mu ebyo ebifofufo ebyabakungu naye ffe waffe bajjudde bangi abantu ntwabo obeera ku byalo esena mazzi basomba kasasiro emba yafudde emyoka yagitomere jangu ojijeewo anti omunaku yamala ebibamba obusajja obuganda tebwali bwange owomunaku yamala ebibamba kyebategeeza nti
singe muruka imbwe gikonera twenza genda kukikomera mufwe ku mutabani wa mwegeradi ajaje we imbwe iri kuba kabana babanako mutegundi na jaji yewe cyo ku 10 yezi iranga isamo mugwa kuguru ngandi walura kuba ngi 12 ekaje agendo zitwara zigena kwaza bibi bagena kuya kulanje agandi wo munako ya marebishi ibibamba byo kucyaribwa bigude gude wa bitategerekeka nubayita Yomu waka senti katono. Negezo kukono umugago lawe. Tiweja kukirisa. Mwana fumagala mbwe mwenye ila alwale. Yenga mwumanyi ila. Ichibuza isemba iso. Imam, omugaso omukulu ogwadda ku mugaso ki? Kubanga ebiseera ebisinga saagala kuzuukukira mu kulya. Njagala ndye lumu neebake. Daku. Omugaso n'emigaso mu nfofoolo era nga mu gimu ku migaso egisooka kukwata sunna sannabi sallallahu alayhi wa sallam kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qala tasaharu fa inna fi sahuri baraka mujeddaku kubanga mumemikirisa mukulyaddaku eyo sunna katino kyage etyala kuzukukira mu kulya feddaku tugirya bubi Daku, nempeke yekinyewa iba daku. Ila feiru, achi tusiba mula manzani, katusu magira. Ningi ya nywe domu inge, zina sete gira. Wallahi jamani. Fidaku kujiria mubi. Tulia bingi. Tulia mbele nyingi. Bumalu okulia Allah, tunda system umuno. Bumalu okulia ni waita 3 hours. Aga ntuweze kumazi, tuchangiri nkokotele. Kati nasivi. Owaye tuweze kumalizi tukube nkokoto nasije kalinganga katujikole kunga batusanze kwe kugoya nga bwotulo smagira buli kasere mire mitujirina olingi ya nywe domo endi ni mbuza byogu nye de koma nyo kufana na na biafikana ti neema sahurul mu'min atamru chengera daku yomukiriza piseje yentende egina kukula chengi erete nyonta Egoya, neifati kula kase. Olid, akabu kuliko kaka togo. Abeshi kumandu ni Rolex, vayi ingira una go. Nijubi kabuba, vieta agama zi. Nda kukantu katunu nyi. Omumiru guama zogo. Uma zofu ni pira wanda. Ogo. Daku, antu katono nnyo kubanga ogenda kusiba tugenda kunywa mazizi tewetaaga kulya byakulya bingi bigenda kukuleetera mubiri gwo kwetaaga mazzi bakole ku biwalile ate nga wasibi emikisa emirala egiri mu kulya daku solati subuhi togigwa mu jama ate oba olazeewa emikisa emirala egiri mu kulya daku ofuna omukisa mukadde akadde k'okulya daku osabanga ku dduwazo kubanga ke kasibako kanutulugamu edduwa Nuhu watu sabi. Nabashala bali mumbela za wezo mwezi. Agana dahu wakati nze. Sia sura kusala ndi mwezi. Sura kusiba. Wena ibade ndani. Bakujia kusala na kusiba. Usume duwazo. Istigifaru. Tauba. You never be kulikiri. Ukuliza Quran. Ukuliza misu jama shefe. Mukasaya kukulia dahu. Obangu otunda ungaji atia teka teka kajuisi ko. Mwoteka hidu wazo. Kasira kakwa nukula do. Kasira kalungi nyo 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 akadako. Kati tukendeze dako. Bola banga nabi sallallahu alaihi wasallam ina chaso nze ko. Tujanga uliso. Agandu nti. Chengira cha dako kumukiriza chidi mchakule ntende. Kuruwachi. Ntende mubiu kulia vyo nabi tukoze saa. Yitaina fujo kubina adamu. Ngetuse munda. Diyote saba mazi. Te kufura mbulinga yenye domu inge. Wenuri yao usumagida usumagizi. Nintenye. Chora jia kubiliza ni kukurisivu kukaa. Atamu. Sallallahu alayhi wa sallam. Che chokulia. Echasinzo kuba nechisa. Nga chitu usimurugutu rafi munda. Eram. Bawuru nga nzigalawo musomo gwa fenga mtegeza bobango osibulu kukabula mbubo na sokira kwewe yatuyegiriza sallallahu alaihi wasallam
التمر فإن لم يجد حصى حصيات من ماء intende byabanga teriwo ngakwesa plain water kubanga mubiriwa ekisinga okuba n'ekisa eri binadamu ntende mubinywebwa ekisinga okuba n'ekisa ku binadamu mazzi plain omuntu atandika n'ennaanasi asidi mwelele kati ebirimu ebiyungu nibyo ngoga nti ate asidi baweereza mungi muweereze gundi muweereze kunankana sikuba kulinga asidi ono gwebaweereza basi kwa mamuna fuji tadi acid plain water na ndende ero mmanyu mya gandi singwa bavuka bali bachimanyi ngasho kwesa plain water yeka olambwe bonna chikule chito kubantu okula kitono plain water si soda si juice simanyi nanga sendi ndoda bekele ngo mira dala maziko bungi mubungi nenga kali plain chikendeze nkula yo nabango kula kitono kubanga amazzi galimu minerals mbiri gweze gwetaaga ate nga za butondezo yeimamu watu gamba mulimu niba tabula mwanga dagala dagala entende mu bintu byonna ebiriibwa kyekyokulya ekyasinze okuba n'ekisa nga kituuse mu lubuto lwo ate mu byonna ebinywebwa amazzi agali plain gekakyasinze okuba n'ekisa nga gatuuse munda olaba okweriwako noona mumanyi nti okunaba obunabika okuwulira bulungi olwo ate munda nga ye kungulu etuli basajja bazeyi waliwo obuulira nga nti singa nfuna kutuzire neyirako nefuna ku mirembe naye omala tweyira bwoti ngaowulira ozeewo olwo ate munda kitegeeza ate bogayiwa munda eri akegujja bagira fetufaafaagana bijuisi juisi nabajumizaako wano nga tumaliriza omusajja lumu ndi musajja ndi sipoti nnyo alhamdulillah nali kulodi wakalume esaudi eyo nensanga omusajja muzeeyi ngemuka ebisa omupiira muka nini james nenga muzeeyi ono nasoba emmotoka enokusipira atayo omusiro njagala muyambe yagaana naye ngaalinga myaka nsanvu ngaakola bulungi emirimu ki nakuba jeke nadda kwe kumubuuza oyina emyaka emeka nsanvu mu ebiri nimugaana naye ngaokyali mulamu bulungi nangaa nti kankubulira ebigambo tobanga kusiba madda ngaokuna natandika ebyo nga ndi 15 years of age nakati ekyokubinza enywa mazzi plain ebyo bisoda bya mwesi manyani sibikombako nga bwakusiba bwasiba bweyamala najjayo amazzi nanaba mu ngalo nasireza ekkanzu enazaako ekitambala kye nadula ku siteringi ye naye nga byakola oyinza okweza ali 25 naye nga ni 72 bwetyo tugaddewo dalusi yaffe eyomulundi guno mpaka baada ramadaan biyaunihi tabaraka wataala era nga tujja kuba tukomunikatinga ku groups zaffe deti kubanga tuyinza kuteekayo deti kati olwensonga nti waliyo sitati olusi nezisafaari ezimu tujja kuba tutegeeza n'okulanga ku mikutu gyaffe egya sala ya islam media darusu webyetandika nga tumaze ramadaan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله nebaza Allah afadde omukisa okulaba kwa imam nga nkyali mulamu saba Allah akusiime tukuyigiddeko bingi.